To study, to read a bit, because a land committee is actually supposed to be the expert to the district land board. They give that this land, there are people occupying it, therefore not available. And it goes to the board and the board doesn't approve the application. But now they have been taking bribes and writing false documents that this land is empty. Therefore, for uttering false documents, they should also be arrested. Oyo Resident State Attorney akwatibwe mangu kubanga ekibiwo abadde bamuwa enguzi naddira ono land grabber azenga akwata ab'amataka kuba kyabadde akola ng'agenda ng'abakwata nga batwala Resident State Attorney nga asanctioninga document charges nga babakwata nga babasaayo nga babasaba bagenda okuvaayo ng'ettaka lyabwe bagituta naye kyokka bano bwe bakwata bano bagguluzi baabwe ne babatwalayo tabifaako immediately nga babata omuntu ng'oyo tasaanira kubeera wano era tugenda kumugjayo immediately agobwe gambye nti bagiseewo mangu ne bwena bamu abasirikale babiri bo bamobilizinga abantu babe nga bonna bakulagana wamu bwendirayo ekampala nga bwenzirayo leeta today maybe tomorrow or the other day tujja kukwatagana ne inspector general police bareinforcinge police eteekeddwawo n'ekirala ne special assistant to his excellence agambye naye agenda kutekinga that step tujja kukwatagana naye ne iso tulabe nga security endala zongezebwamu wano tufune n'aba UPDF nga bwe batyo kugamba security babeewo okuba emyezi nga 6 okutuusa nga bantu bakkakkanye then baddeyo. Yes, I was come with this company. The company which is the one who... The company brought you Spain. TPK. TPK? TPK. The one who brought me here. TPK security company? Yes. For how long have you been here? 1 month. 1 month. Yes. Even your fellow? You're from where? Even that one? Yes. Kasese. You're from Kasese? Now what deployed you? Private guards to be deployed in an area like this one. District Security Committee in Okubanga about province. That one has never passed in our office. So I even don't know how they came. Because ababagadi abo bali wano. Fa abayinza okubanga babakiriza okubeerawo. Naye mu office yaffe twakikiriza eyo mina teriyo. Siri abantu bona. So, White Minister, nyowe kinkusaba tinkwenda tuli obwire bwingi muno. Nkusaba abantu baitu nkuwaragire bagaruke haitaka babeho n'obusinge kandi mubahe n'obukuumi. Hanu we mutatekewo basirikale abantu bagya kubonabona. Bowayizire White Minister masasi gakateera. Nati bakungamba ga akiri buli kiro akubayo geisa seri kuteera. So tinja kubaza ebigambo bingi muno kyonkama ini nsaba abata bakadde baffe wano banjo bakuba ekiboko ne tubajja mu malwaliro nga tebakyasobola na ttambula. Bajja kiro ne bakuba. When we report to police, cases ziriyo nyingi nnyo. Cases sijja kulimba Honorable Minister, cases zino zifiira wa state eyo. Ekyo nyenda kyogera nga cases zifiira eyo because tulwanye abantu wano tubagamba muwaabe babbira mabaati muwaabe babbira kino muwaabe naye cases zifiira eyo. Bano bo we basiba omuntu abakozeeko ekibi after 2 days bamuta naye bo we babakwata bagendera ddala teryakomawo. So Honorable Minister tusaba security singa onteekako abasirikale nga wetuza abantu ku ttaka because niwe tubazzaako kati ne tugenda balina private security abasirikale abo basimanyi. Honorable Minister ekiri wano buno bubbi bw'ettaka bwennyini bali mukono n'erinnya lya president. Someone is called Mugarura. He's saying that he's related to the president, is from a first family. There are claims that this land is owned by Muhoozi, which is not true. As leaders we know it is not true. These people refused to register in the NRM register when we are recently updating because they have been lied to that it is the first family, which is not true. Erinnya lya president waffe balyonoonye ng'ate babbi battaka. Tusaba
singa security tuongezaamu amaanyi ne tufuna wano UPDF n'abasirikale as we are reinstating these people back on their land. Waki ne tubawo obukuumi for some good months. Abantu bano bo bali ready because the moment we live like this bagenda kukomawo n'emmundu zaabwe. Bagenda kukomawo ne kibooko bakuba abantu kibooko. Tere Museveni akatugaidinga kurungi nti ettaka lyonna erinnya kwinaho obuvuyo aba private security batalirindaga na UPDF etabigenda muga ate omusajja omuhanu akagenda yagamba naho natahawaayi aboneseza abantu kumala emyaka 2-3 hano abantu babwena bwine abantu bakyuzira amaziga so ati minisita bweyizirege hano kikampamira genda wa minisita ku meeting nyonka regional whip wabala disi babunyo kandi to minister yejo atotwikira n'abataka bagamba bamayo bagenzere bakaleta ba private security minister yagamba no tubasere cyase yatwata basera babazola babakwata emonde bitwa dibayihaho ati tubakwasize diso for further management bayitu abantu banya Uganda basemereye kutunga obusinge omukichoka kyabo ekyo kintu kikulu. Bandy, thank you so much for this. Wait to Honorable Minister, Hamo na Secretary Hali, His Excellency the President, kuwasimu mwale kuja wabuneni. Honorable Minister, Hakuna risasi. Amasasi bale. Anemo. Iko ndani hakuna kwa chemba. Iko kwa chemba? Hapana, iko lakini hajaweka kwa chemba. Nafikia. You go and work somewhere else where there's no conflict. Here people have problems. You tell your people. You don't need to. You tell your company over company. That one, eh? Yeah. Let's go. Bangamba wano kumpi. Mukubere oli. Lwaki temuziteka Fanya kaja hapa. But you have a gun again. Wait, you have another one. Another gun. Where is it? You ask the Look at me. Where is another gun? Ngine iko wapi? Ngine iko wapi? Ano wakabi okumutere isasi ya sigara. Ati tueno kwenda tugende. Yawa kukomya abantu baitabe. Tugenda kuziringula endomi kuli iyo jita kuti kulango jira. Jagalo gamatoza sebo obagwe hip Wede sikundeni geto kulavaga. Wala chekaya musaba artisti. Mulire doboziye abo yogere yakagambo. Yes. Kyabwewusa ettaka teryali available
era kyebandibadde bakola ngono omwami azze baali mugambye ettaka teriri. You can see the homesteads. That one was completely destroyed. And the people who are living here are homeless now in their own country because some individual came from somewhere and just grabbed and started destroying. But I wanted the RDC to talk more on this. Hey, ate njagala ntwala eri nkomye omangu totwala. njagala ntwala ngende ku kisaawe Anti era. Wow, wow, wow.